Tuli ku mukolo gwa Hajjat Kuruthum. Hajjat Kuruthum ono nga yali mukamuzata. Kati sawa zineno omukolo gwe tuliko gwe gw'omukyalo oyo agenda kubeera nga afumbirwa omwami we amanyikidde nga gumisiriza. Kati ono amwetira Sheikh era waneno we waka we bagenda okubanga abayanjula omwami. Nga bw'olaba oluguudo olwo emmotoka zize mu bungi endala ziri ku luguudo. Otuukira okulaba ng'emmotoka ziri ku luguudo. Kiba kitegeeza nti omukolo abantu abagwettanidde abangi. Mu kiseera kino eno Abako tebannaba kubanga abatuuka naye era abagenyi abayitiddwa bokka bokka be bakkirizibwa okubanga bayingira munda. Waneeno bwe tulaba ly'ekkubo erikkirira emmanga ewali omukolo. Gy'owulira wavuga eyo ebidongo gye bifubutuka ewali omukolo. Security y'amaanyi abeekubye ebifaananyi nabo beekubira zaddala ebifaananyi okusobola okulaba nga nabo olunaku luno eno abaluteeka mu bijjukizo byabwe. Parking weeri era eri tight ne security nga bwe mugiraba weeri mu bungi. Abalala abatasobodde kubanga bayingira omukolo guno eno basazeewo goota buliro nga basinziira mu bizimbe nga w'obalaba awo. Abagambye tetujja kubanga tusubwa akasobola okubanga tusinziira eno naffe twerabireko. Ngera bw'olaba eri ye entrance eyingira amunda ewali omukolo era w'oba tolina kaadi w'oba tosobola kubanga oyingira. Olagayo kaadi yo akasita kubako amannyago n'ebikwogerako ate n'osobola okubanga oyingira munda. Ndowooza beebo kubamu ku bakwano b'omukyala Hajjat Kuruthum na security weeri y'amaanyi nnyo. Bw'oba tolina bikwogerako oba tolina gy'olaga. Mmotoka nnyingi nnyo ezize abagenyi abanene n'abakungu kati nga w'olaba ono avuga kanamba. Ye mwami Mahadi 5 abamanyi omugaga Mahadi alina ebizimbe bingi nnyo mu Kampala bwe nabweru abingi nnyo be bamu kubazze okubanga abagenyi abakulu okusanyuka wamu n'omukyala Hajjat Kuruthum muzaata. Bano nno tebasosola oba oli mukungu oba oli ki olina okubaako n'empapula ezikwogerako era nga olaba nti bavuddemu basobole okubanga abawaayo kaadi zaabwe okakasiza ddala nti bayingira okwetaba ku mukolo guno eno. Y'oyo omwami Mahadi mumulaba azze era osooka ne wennyonnyolako n'obabuulira nti munnange kye kino yino kaadi bampise. Bw'omala okulagayo kaadi nti baakuyise ne wennyonnyolako security y'amaanyi ate era ne basobola okubanga abakukkiriza. Ateri byakujja nti nze ne mukwano gwange kanzije ate oluvannyuma noono mumutwalire Kameme be bataddeko be bakkirizibwa okuyingira. Mu kiseera kino eno mmotoka nnyingi nnyo ezijja ez'abakungu. Kati oyo mumulaba oba olina okuba ku busimu omuntu akumanyi asobole okubanga afuluma onnyonnyole ani yakuwadde permission okujja ku mukolo. Olina invitation oba tolina oba tolina ng'oyongera okweyogerako. Kale abagenyi bangi nnyo bakyajjira ddala emmotoka nnyingi nnyo eziyingirira ddala nga bw'olaba bikonge byokka teri byakunyooma mmotoka z'amaanyi anti omukolo gukolebwa mikwano. Bw'oba tolina mikwano kitegeeza guyinza okutuulamu. Kati okusinziira ku bantu abayingira n'abajja kiragira ddala nti omukolo guno eno yali agwetegekedde. Mu kwogera kwe yalaga nti Abako bagenda kubeera 7 ate n'abagenyi abayite abafamire abasoba mu 300 kitegeeza beetaaga abantu abawerera ddala nga 400 be basobodde okubanga bateekerateekera era nga wenyeeze maaso n'okubanga nkulaga buli kimu. Kale tugenda kubeera nga tutambula ffenna katugire nga tugumiikirizaako Abako basobole okubanga batuuka ate tukulage omukolo mu bujjuvu. Oli ku Uganda Lifestyle ogenda kubeera ng'otambula nange Sega wa Amorishi. Mbaagala nnyo temuvaawo.